Sentebe wakachiko akafugiri nabi misanjibe na mugwanga aka NCS John Bosco Nyik ya sivu datemi ya kwange ya basaja ya msanyo kwenselo ya silver bucks ugende mali okwata mpaka zo kusuntula mwanga akazanya mpaka za iso na eza FIBA World Cup China umwako guja NCS ewa datemi ya kwange ya nselo ya silver bucks obukade chikumi abazanyi wetubade chuzanyanga na bo international games zino abasinga bakomyo so ndoza nchino chemistry yo na exposure yetufunye miaka esa tu wali ya suvi tugenda yo kulwana uzanyi zino mpaka Uganda finger fit tuvunde ku stage yo genda yo kugenza era engeri yo tubade tuvamwe mabega tutuse akasera ntukuvuga ntino chizi nafu tizo kuzanya kuna abantu abade yo kwepa medeni so bila tujja kufuwa plan tugenda ku level dako Mpaka za abili musatu okutuka nga abili mutano mwezi guno. Nga ibinja abili bina, nga Uganda ili mchibinja mwini batege saba mali, Nigeria, Rwanda. Nga timu satu ya zina akule mbila mbili chibinja. Za kwa sa golu zanyolu dako, olo kusonsula mwichuni wa mwaka guno, mu Nigeria. Ate mwazanyo kwa volleyball, klabu ya Nkumba ilisa wazanyi basatu. Nga bete kikile mpaka za Africa, eza Africa Volleyball Club Championship, mchibuka Cairo cha Misiri. Okuvanga mukaga, okutuka mkumi na mukago mwezo guja, nga klabu wabili mwenye za kufuganya. Abanji tuwe lugogo, Yesaidat Nungu, okuva Mondejo University, ne Astrid Agaba, okuva Sportes, ate Enusinu Abigaba, avude mu UCU, wabula bachai gansimbi obukadde nkaga. Tufuye oko, kutuonja kusente, nga tukapunga anyo ukande mafunya ana ukande chikuwi chile budget ya kwe kuhine susu videne chino tuja kuongiro kwe katikuwa hapo kwa kuwacha kumukono tuja hine susu in government ya Uganda Acha kuvao ku MOOBS, bata kese misinde jitumidua MOOBS Alumini Run Nechi gandu lecho kusonde yako sente, ukwati zaka mbali kovulemu okumalize misomo chawe Nekatipa itulo zantibuna muze, mbunji Ntufuna ensimbi ezijja kutuyamba nti abaana abo bajja kweyongera basome era mu bavuemu n'ababeerenga abantu abalala. Doka Sinzikulu eyaliko champion w'ensi yonna mu mwaka gwa 2005 mu misinde gya miti 13 ejja kubukwa obusenge nga bugwa mazzi yagenda okuba omuddusa omukulu. Kati bwe tufuna sente zino tugenda kugula ebyokukozesa ebimala okubayamba n'okuleeta abaana abayamba. Emisinde gino gya ku Sunday eno nga gya kilomita 5 ne kilomita 10.